Olugero olunyumizibwa nga bwe luddinganibwa lugamba nti ekyasa ky'ekkumi n'ebina nga kitandiikiriza omusajja Rukidimpuga yatandikawo obukulembeze bw'ennono obw'ebyafaayo bwe yatuuma obukama bwa Bunyoro. Emirembe ginaabanga engalo bwe batugamba bali abasooka. Olwo nno abacweza abaakulemberanga ettwale we yatandika obukulembeze bwe baali bamaze okunafuwa era Rukidi n'akozesa omukisa guno okwesitula ng'omukulembeze omuggya. Singa nkulwisa mu ebyo tuyinza okudda mu kwogera oluloddo, wabula ate n'obukama bwa Bunyoro bwetikkayo ekyasa kimu kyokka ne butendewalirwa olw'ensonga eziwerako nga n'enkulumuzo bwali bugaze ekisusse ng'omukulembeze omu yekka takyayinza kubutambuza. Amawanga gaatandika okubwemogolako okwali Buganda, Ankole, Toro, Bugisu, Mpororo, Rwanda, Burundi n'amalala, wabula ne Bunyoro yennyini n'esigalawo kyokka nga ntonoko. Mu mawanga ago gonna, Buganda ne Bunyoro eyasigala geeyoleka nga ge gannantameggwa era geetabaalanga nnyo nga yo Buganda kyesinga okwagala kwegaziya eve ku masaza asatu ge yalina yeeyongereko efuuke ennaggwano. Ku muliraano awo waliwo eggwanga eryayitibwanga Kitala kya Menge nga lyali kitundu ku bwakabaka bw'ekiziba obusangibwa olwaleero mu ggwanga erya Tanzania. Kitala kya Menge yali ekulemberwa omusajja Kazingiza ng'ono yali yaweerezebwayo kabaka w'ekiziba eyayitibwanga Kizira Nsomyo. Binyumizibwa nti mu myaka gy'olukumi olusanvu nga gigenderera omukama wa Bunyoro yaliko Gabigogo yasindika batabani be babiri okwali Bowe Isingoma ne Kitayimbwa Kato okulumba eggwanga lya Kitala kya Menge baliwambe nga balijja ku bwakabaka bw'ekiziba. Bano nga bagenda okutabaala yabasuubiza nti yali waakubawa ebitundu eby'okumukulembererako nga Bowe yali amusuubizza okulya Buddu so nga Kitayimbwa yali waakumuwa Choppe awawangalira abantu abayitibwa Abachoppe. Bano olutalo baamenya mu jjenje Kkalu kubanga Kizingize yali akulembera ekitundu teyalinda biddirira n'assaako kakokola tondeka nnyuma entebe n'agireka awo ttayo. Kyokka nga baakatuuka ku buwanguzi buno kitaabwe omukama Gabigogo yakisa omukono n'asikizibwa mutabani w'omukulu Duhaga. Duhaga ng'alidde engoma Batoobe yagaana okubawa ebyo kitaabwe be yakisa omukono ng'abasuubizza ekyabajja mu mbeera. Olw'obusungu basalawo okutwala Kitala kya Menge efuuke ensi yaabwe eyeetongodde gye bafuga era ne basalawo n'okugikyusa erinnya n'efuulibwa Kooki. Erinnya lino abalongo bano baali bbula bubbuzi mu kyalo Kooki ekisangibwa e Bunyoro gye baali baakuŋŋaanya abalwanyi abaabayambako okuwamba. Bowe nga kkalidde Kooki yasalawo ateekewo enkolagana n'obukama bwa mukulu we Bunyoro era yamutumira muganda we Kitayimbwa ng'amutisse ebirabo by'otolabangako Duhaga bye yasiima okukamala era n'ekiteeso kya mutoowe n'akyaniriza. Kyokka bwe yeebuuza ku bawiiba ab'amagezi baamulabula nti omwana yandibaako ne kyabala nga kyandimukunkumula n'omukono mu kibya wabula ng'akozesa lukwesikwesi. Duhaga bano yabakunkumulira bulungi okutu era n'alagira Kitayimbwa eyajja yeetisse obubaka akwatibwe. Amawulire gano gaatuuka ku Bowe era tekyamusanyusa n'asala waalumbe mukulu w'ekiba kibe ataase omulongo w'amuzze ku butaka. Bowe agenda okutuuka e Bunyoro okutandika olutabaalo yasanga Kitayimbwa yapalapalanyizza n'atoloka wabula amagye ga mukulu we gaamukira eryanyi era naye ne bamuttira mu kulwanagana. Kyokka nga bawamba Kooki Bowe yali yalabula dda muganda we Kitayimbwa nga bwe baali basaana okunoonyaayo emiriraano bakolagane nagyo okukuuma kye baali batandise kubanga akadde konna Bunyoro yali yaakubalumba batabaali. Kitayimbwa ng'alidde engoma okusikira muganda we ekiteeso kino kyamusigala ku bwongo era naye lunye yakibuuliranga batabani be bonna wabula ng'akikalaatira nnyo ku mwana we Mujwiga eyamuddira mu bigere ng'akisizza omukono. Mujwiga ng'akutta obukulu yasindikira Kabaka Jjunju eyali afuga Buganda obubaka ng'amusaba awamba essaza Buddu alijje ku Bunyoro olwo batandikewo enkolagana etagooka.
Chino Junju yakyaniriza era yamenya na mujenje Karu kubanga naye kennyini yali yeetaaga ekkuba ery'okumpi okumutuusanga mu Bwakabaka bw'e Karagwe okwenyigira mu by'obusuubuzi ebyaliyo nga bifuna kiralu. Kyokka Buganda yassaawo obukwakkulizo nga Kooki eteekeddwa okugiwa emisolo ssaako amatalo omwasaanuusibwanga ebyuma n'ebintu ebirala ebikalu ebyalimu omuwendo. Kino Kooki yakikola okumala emyaka n'egira n'ebivaako kyokka laba Buganda bw'ejjeefuna amawulire nti bano baali bazimba gye okulwana Buganda bagimegguze nga bagamba nti baali batandise okugiraba ng'ensi ennyuunyunsi. Ogwo gwali mwaka gwa 1875 nga Ssekabaka Muteesa asooka yaalamula Buganda. Ono yasindika mangu ejjo okutabaala Kooki era baaleka bajinyaze kumpi kugikaliza. Omulundi ogwasookera ddala Kooki ne Buganda bakoonagana. Mu budde obwo Lubambula ye yali alamule Kooki era yalutindiggana gye Buganda okwemenya. Bw'atyo Muteesa n'amuddiramu era Kooki n'esitulwa buto okuweebwa ekifo eky'enjawulo ku masaza amalala gonna. Lubambula yatandika n'okukkirizibwa okutuula mu nkiiko za Buganda ategeere ng'ebyali biteesebwako nga n'essaza ly'alamula liri kitundu ku byo. Kankuzeeyo k'emabega ku mulembe gwa Mujwiga bwe yakisa omukono yagenda tazadde era muganda we Mugenyi ye yamusikira ne kijja nga kiba bwe kityo okutuuka ku Edward Kezekia Ndahura Kamuswago owookubiri. Ono we yafugira abanyoro baamuli bukiika ng'omwana anatta nnyina kyokka ng'ensi ye yali azzeemu okugizimbira obugagga bwe yali ateekeddwa okukuuma obutiribiri. Enkolagana ya Buganda ne Kooki yaddamu okufa mu Septemba wa 1888 ng'entalo z'eddiini zibunye Obuganda. Kabaka Daniel Mwanga Basamulekero owookubiri yawangangusibwa abasomi abakristaayo n'abasiraamu era n'addukira Tanganyika. Ng'ali eyo yalowooza ku munywanyi we ow'omukago Kezekia Ndahura era n'asooba mpola n'ayingira Kooki n'amusaba amuweeyo ku magye gajje gamulwanira ataase obwakabaka bwe. Omukulu ono n'agaana. Kyokka mu 1893 ng'abasiraamu bafuntulwa abakristaayo okuva mu ssaza Gomba gye baali baakola enkambi baddukire Kooki ne beekukuma enonga n'omukulu Ndahura akimanyiiko. Amagye ga Bungereza nga gakulemberwa Lieutenant Hobart ne C.S. Reddy gaalumba ekibuga kya Kooki ekikulu Rakai gye baategeera nti Abayisiraamu gye baali beekukumye era Ndahura teyalina kyakukola wabula okugondera Abazungu bakole bye beetaaga. Ono yatuuka ne kukukkaanya n'Abangereza obutaddayo kukweka bajeemu bepona okubawagira nga bwe yali atandise. Ndahura yali alekeddwa mu bbanga kubanga yali amaze okunyiiza munywanyi we Mwanga ate ng'akadde konna abanyolo n'amawanga amalala agamwetoolodde gaali gaakumusalako gamuwambe. Yadduka mangu e Buganda ne yeegayirira Abangereza ensi ye nayo bagitwale ng'ettwale lye bakuuma kyokka baamusenza luti nga kkere. Ensonga ng'ekuze mu 1895 yakomawo n'assaamu okusaba nti waakiri ensi ye bagigatte ku Buganda zifugibwe wamu era Abangereza baamulagali muleese. Enteeseganya n'Abazungu yalaba zigaanye n'agenda butereevu e Mmengo n'akuba amavi ku ttaka ne yeegayirira Buganda okukkiriza Kooki ebe wansi waayo era nti yalina mwetegefu okugondera buli kakwakkuliza akaali ak'okuteekebwawo. Buganda yakkiriza era mu November wa 1896 endagaano ekkaanya ku kino yassibwako emikono. Ndahura yafuna ekitiibwa ekya Kamusaaga ekitegeeza omwana w'omukama ow'ekkumi n'omu. Oluvannyuma kyakyuka ne kifuulibwa Kamuswaga ate oluvannyuma Kamuswaga ne kifuuka ekitiibwa ky'omwami wa Kabaka amukuumirako essaza Kooki. Olw'okubanga Bungereza ye yali gavumenti enkuumi y'obwakabaka bwa Buganda yakiikirirwa mu ndagaano eno era nga Kamisona Ernest James Lennox Buckley ye yaliwo ku lwannabakyala wa Bungereza. Endagaano eno yatongozebwa era n'etandika okussibwa mu nkola nga nnyo ogw'okutaano 1903.
mubinje ebyagirimu kyakkaanyizibwa nti Kaamuswaga aweebwa ekifo ekyenjawulo mu lukiiko lwa Buganda. Obuwangwa bw'ensi ye kyakkaanyizibwako nti busigalewo era nga Kaamuswaga y'alina obuyinza ku bantu be so si Buganda. Kooki era kyakkaanyizibwako libe essaza erisoosowazibwa mu buli kimu ekya Buganda. Bino byonna byaliwo okutuuka mu 1966 Milton Opeto Obote lwe yawera obukulembeze bw'ennono. Ekifo kya Kaamuswaga kyaddizibwawo mu January 2023 ne kituuzibwa mu Apollo Sansa Kabumbuli owookubiri mutabani wa Edward Mazinga. Nga Sansa kalidde mu ntebe, enkolagana ye ne Buganda yajja esajjuka mpola mpola nga byonna byatandika mu 2009 Kooki lwe yatongoza oluyimba lwayo n'essuulawo ekitiibwa kya Buganda wamma ne beefunira n'ebendera yaabwe eyatandika okuwujja obukulu bwabwe. Kooki gwe kifo kyaffe kyaffe nga tukwagala gwe mpagi yaffe. Mu 2014 Kaamuswaga yatandika n'okutiisatiisanga Kooki bw'ejja okwekutula ku Buganda ng'alumiriza nti obwakabaka bwava dda ku ndagaano ya 1896. Sikyayagala kuwulira minisita wa Kaamuswaga yekkiriranya n'abantu abatulimirira empindi. Ffe obwakaamuswaga bwa Kooki twemalirira mu buli nsonga ng'oggyeeko ebya gavumenti eya wakati ne Katonda. Ono agamba nti n'endagaano y'olwenda obwakabaka bwali bwagiziimuula dda bwe bwagaanira ebyapa by'ettaka bano lye baagabana. Ensonga zino obwakabaka bwa Buganda bwagaana okuzipapira oluvannyuma lw'envuuvuumo nti ebyobufuzi ebyagattibwa mu mbeera eriwo byali byongedde okufuula ensonga enzibu ey'okunogera eddagala. Gye buvuddeko waliwo ebifaananyi ebyafuluma nga biraga ekiyitirirwa obwakaamuswaga kye buzimba okwoleka ensala ezibaawula ku bwakabaka bwa Buganda, ekintu Buganda nga yo ne Uganda ng'ensi kye batannaba kukkaanyaako yadde okuwagira. Okulaga nti enjawukana eno obwakaamuswaga bugyetaagira ddala, abaayo bazze balumba abakungu okuva Emmengo ababa bagenzeeyo okukola emirimu gy'obwakabaka emitongole nga Kaamuswaga alumiriza nti basaanye kusooka kumwebuuzaako nga ne jjojjuuzi ttiimu ya Butambala lwe yagendayo okuzannya n'eya Kooki mu mpaka z'amasaza waliwo abavubuka abaakola effujjo omupiira ne guyiika era byaggwa poliisi ebatulisizzaamu omukka ogubalagala. Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri yasembayo okubonekako eri abantu ba Kooki mu November 2011 ng'ayogerako eri abakooki. Yakkaatiriza nti ye yali mwetegefu okusisinkana omuntu yenna eyali ayagala okuteesa naye ku nsonga nga zaakuleeta mirembe. Nti nze ndi mwetegefu ekiseera kyonna okusisinkana omuntu yenna kasita kivaamu okuleetawo okuzimba Obuganda, okugikulaakulanya n'okugireetera obutebenkevu. Kooki okulowooza ku ky'okwekutula ku Buganda kyongedde okuleetawo okutya nti ebigenda mu maaso byandibaako omuntu omulala abiri emabega kubanga n'abanyala ab'ebugerere gye buvuddeko baayagala bamugoleko ettundu beetengerere. Gattako abaluuli abava mu ssaza Buluuli, abamooli abasangibwa ebweera mu Mawogola era nga byonna biggwa envuuvuumo ziriko gwe zisongamu olunwe nanti akyogerako si yakireeta n'omukazi omunafu tayita njala. Nze Solomon Kaweesa.